ayogedwa abaana bano aba famire ya mugenzi Moze Radio. Nangamba nti ekisooka abasonyiye kubanga ne Moze era yamuvuma bwatyo n'amugulako omusango naye n'amala n'amusonyiwa. Ayogera omusonyiwa. Ekisooka bakugiri kawe, tebava kunjaye, tebava kubikola. Wala jibanywa mandule, tebanywa na kubusi kibanywa mandule, mandule yenyine. Kati mwana wakada yudu wakada mwana wafanana. Aine jawa ni mgana wa yafide. Mgana wa yambo wa ujibira kwa Afrika ni miaka mwesa na mwesa. Kwa mwesa? Mwesa na rizaji. Yes, kama msonyiwa? Kwa mwesa. Kana jiba, oba msonyiwa yu, kwa zashi sonyiwa nuyu. Yangu ma, yangu ma, ume yu wali ugele kwa mati, yu mgana wa itala. Nda wali ugele kwa mati, uli yangu ma, na pata mati kusonibaluwa wa nyugumi chisatu kwa Afrikana. Nda musu ujua. Kwa wakana, yukama wa soniwe, wala wa soniwa mandu, na wale na mba soniwa, ni mwela kile soniwa wala, mkima kwa mga mtu soniwa. Hini wanda mga katona, kimi wani. Hila kwa mtu njule na mkoli zidi, na mkoli tinga, kwa hila yemu, kwa kwa dawa, kwa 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 Balam, agamba nti ekizibu ky'abaana bano tebaagala kuwulira mazima. Naye ng'ekyamazima, Jeff Kiwa, ebintu byonna byonna baali baakola endagaano bonna, Jeff Kiwa ne Radio ne Wizo ne Alan, nga ebintu bino baabikola bonna bonna wamu nga tebannaba kwawukana. Kati nga mu mateeka, Jeff Kiwa aba mutuufu. Agamba nti ebibye nena ebimuvumya nebimuwogoloza. Ye ku sente za Brian White ze bamuvumira. Ye yakwata milioni 3 namba nazongerako. Nafuna ebyuma ebyakola ekololo. Abaana bakuvumye taata w'abaana ke batakuvumya Choka bano aba family ya Moze Radio bangamba nti ne president sende ze yamua ze yawayo bagala bamanye ensasanya yazo. Our family, yes, it's going to Moses Radio, to Okusima, who got to the Mutima Jaffe, and His Excellency the President. To Kuvama, we are going to Kuka County, such a go Moses, a female visitor, a Situkiram, Nahando in that business is a Duadio, Boyafa, Situkiram, Okurava, and the Napa Kuzika Mutadani, Jita and Bura, Burundi. His Excellency, two members, Zancho Mino, the Yabukora, at where they want that family. Baram, avudeyo na antegeza kungeri ije ya sasanya musente ezo president ze yawayo kuluna kukuzika oba kulumbe Ramonze Radio.
sana kwa ata tuingia lukusana zen songeno nizali za president ziyaweleza elanzali za kuzimba antana kugula kesi yo mgenzi kugula mutamu waida odo kusali soro kusala mkerezia kukugula evi mwini makumi avili kuchimuli na chantua letano evi mwini mani beye alo zenu seme no kufuna yo kukene I'm going to go to the hospital. Nini nambura nwe shida kula kolo hiyo ni kini ninyo mbila kiza nge sato kuteka uwe vime ya kisa generator, screen, ziri, stage kuteni kwenye kwenye vima dikowe yeta kuchwa ya kwa shambani ya mabani wakwa kwa kwa mwenye wali wakwa la imbani sante eza kunganyizibwa kololo mchibokisi abachi fesi bari bazibye wabula ne baziba suza balam agamba ndizino nazo aba family yenyini bazi twala Bala mwagamba, ntino kugenda ewa katende cho chibagamba mbu yali agenze walo ya batese kucho kutunde ebintu. Ye yali agenze ku business zindala. Balam, era gamba nti nebyo ebyogerebwa nti Mozo Radio yali yafadda si bitufu. Kubanga singa bibadde bitufu lwaki ate abafamire abo bandibadde batudde ku ddwaliro ebbanga eryo lyonna. Edalere gambula, yeso. Mbo Mozo yafadda. I'm going to go to the hospital.
Nekubira mukata ifatuna ngouli. Kapala gange mbadde njia nyamba abantu. Ado kubayamba sisubira mu makuba. Ati nzigenda kukyusa mulamwa gwange mtu wakubira banda makado mafude tuwaye ne tukola. Omugenzi mpapere yafane tuwaye ne tukola. Omukyala jibe na yasiro mwana be yimbayo ne nkola. Kuba nange wangu yafana libo mu Amerika na sango mukolo wa mukoze natoka kuzika buzi. Kuba nga mbadde ne nkola eyokuyamba abantu abali mu wetaafe. Nange wangina bangali mu wetaafe. Wabula, kakati wetukoma. Wizo, yashegeddeko nga tata we naye yomu. Kwa babagamba abateesa nti bakwatagane ne Jeff babe mu bintu bino ebyamakooti bakkiriziganye bwabaawo enteekateeka yonna gye balina okulaba bagimalirize wabula Wizo yafumye kitaawe n'amukunkumula n'amuzza eri tata yagambye simanyi oba namusonyiwa naye omwana yanvumye nnyo Enabadde njogerako naye nandegeza bemanyagala mnyumize bulungi envuma gye bamuvumyemu tambule ng'endeka ewuwe n'ebbalamu yakyewuunyiza ne mama wange munaku abeera mu kyalo naye nsoboka tesimu ne mama wange nsoboka tesimu ne muwumula naye waba nawo munnange katonda wati yamawa yamawa ebisa ez'okuluma abantu tebatamuvumye tekiri ku nsi mukwogerako ne tata wa Wizo yantegeezeza nti tamanyi tamanyi kakati tamanyi kandira ngoma lungi mweraba ebyo byemulidde